Webale nyo kutwegata kono olunaku olwalero. Do not sit and think your week was wacky. Otherwise, an etandika, it could even be more wacky than what you think. Olunaku lulunji okutwaliza wamwe yo joli weba tebitambula bulungi. Tukusaside naye tukiriza bijja kutereera. Olwalero ku bench era nina mukulu Kisolo atera okujja naye tunyumyamu ku byafaayo naddala ebya gavumenti ezo eziyise ebikwatagana ku byokwerinda ebyamagye n'ebirala bwe bityo. Naye nga bajjukira ekinja ennyo oba ekitonotono nga 28 omwezi ogw'omukaaga waliwo ennyonyi eyawambibwa eyaliko Abayisirayiri eyawambibwa wano mu Uganda. Era amini yali ekitundu kinene nnyo ku kuwambibwa kw'ennyonyi kuno. Olwaleero si byogenda otunyumiza ebi? Bwe tujja kubyogerako. Mwezi gwe gw'omutuufu. Gwe mwezi gwe gw'omutuufu. 28 ogw'omukaaga. Ennyonyi bagiwamba 28 June. Bali okugireeta eno. Naye kwegamba ekyokuwamba kw'ennyonyi, omanyi abantu bategeera nnyonyi ya Isirayiri yokka. Naye the first air pirates eyasooka mu Afrika era yali wano mu Uganda. Era ku gwamini. Yes. Olwo mwezi nzijukira gwali gwa June. Kiki? Ennyonyi yali foka friendship. Yali eva Nairobi ng'egenda Malindi. Kati waliwo omukazi n'omusajja omu ne mukazi we baalina ebizibu ne gavumenti ya Siras. Ne bajja mu Ethiopia. Ne bajja ne basitola n'akaso ne bawamba ennyonyi. Nga baagala gitwala era Libya. Kakati pilot yabaga nti abanaye tetuyinza kutuuka wa. Amafuta tetuyina. Naye ka tugende e Kampala tulifuwe linye. Ennyonyi kampuni yali ya kampuni ya? East African Airways, foka friendship buno bumatalisi obukola munda. Bwaliko abantu asatu, bali abantu asatu mwomu, ne bakaleeta wano. Amini era n'abaaniriza. Nnyo n'amaanyi, in fact yali yajja ku kisaawe. N'awa on spot inquiry awo eyamangu. Nayogeramu n'abawambi. Ne bamugamba nti affe tuwamba ennyonyi tubadde twagala just kudduka Ethiopia. Mwaka ki ogwo? 74. Mwezi era gwa mukaaga. Yes, gwaligwo June nzijjukira. Abajjukira bakijjukira. Affe tubadde tumanyi ya Isirayiri. Kakati ne ya Isirayiri. 28 June 1976. Omwoyo mwezi gwa June gwali muzibu nnyo kwa mini. Kuba June oyo nga 10 mwe baali bamutire Zambia. Yali ali ku passing out parade in Zambia lwe baali bamutta. Yali ava yabalaka bamukasukire. Bafande kyali gonza n'abantu abalala ba Juma bani bantambi abaali bamutta ne gundi ba etekere jalu. Musevu Uganda movement. Bebali mulukwe. Yali 10 June mwezi ogwo gwennyini. Kati 28 ennyonyi bagiwamba. Yali eva Isirayiri ng'ejja eyingira mu Europe. Aseni zaawe bawambira ennyonyi. Kifo kibi nnyo era kye kyalina likodi olwaleero. Okuwambirawo ennyonyi. Waaliwo lakisite y'amaanyi nnyo era nga abateroristi bazannyirawo obuzanyizi. Kati ennyonyi we gwasenizi. Mu nnyonyi omwo mwaliwo omukyala bamwita Dora Brooch Muzeeyi. Muwulira nnyo oyo. Ng'abasajja bali nnya n'omukazi. Bwe bali nnya. Yalina mutabani we yalinga ggwe. Ng'amugamba nti naye waayo mwana wange nti bwe ntunuulidde abasajja abo mbatidde. Bekengedde. N'omukazi oyo. Nga laba neetambula gye batambula, laba neetuula gye batuula. Koono mwana we nga bw'omanyi abavubuka we mugamba nti Muzeeyi okaddiye bukaddiyi naawe. Buli omu omwekengera. Okaddiye bukaddiyi kale ng'asirika. Ennyonyi eba akatimba ku bbanga bweti katono nnyo. Ne bavaayo ne balangirira ne bagamba nti tugikutte. Dora Brooch n'atunuulira mutabani we. Mutabani we y'anyumya ebyo. Very good. Mutabani y'anyumya mu kitabo kye. Era alina n'ekirala omukazi oyo yaliko ebyafaayo ebinnyo ku nnyonyi eno ojja biwulira. N'amugamba nti nagambye. Kati bali bawamba ennyonyi nga bagigamba nti nno genda e Benghazi. Olwo banaabawamba baki? Ba PLFP, Popular Front for the Liberation of Palestine. Kibiina ekyo nga kikulirwa Sprinter Group yali ya PLO kati n'owaba omusaba bamuyita Jibril Ahmed n'atemako n'akola eyo front. Olwo ebigendererwa bye kati kiki ayagala ku. Ojja kuwulira lwaki yawamba. Ebigendererwa bye. Yewo bana abawambye.
baba wambi ojja kubiwulira. Kakati kwaliko omukazi eyali head wa bawambi, omukazi oyo yali mu Germany. Ate yes, yali mu Germany nga yingidde mu nankani eyo. Kati omukazi oyo 4 months back yali akava mu komera nga bamusibye emyaka 10 for hijacking. Ate akomye wali ku kyekyo. Lwaddamu yakoma obukumi nadda ku business. Weyakoma weyatandikira. Kati batuuka ennyonyetuuka Bengazi, Gaddafi atya dirwa jitya kuba diru yali nkanga eriko abajju 85. Otayinza jere gako ng'oli kumpi awo. Nga tosobola. Ate ebiseera ebyo Gaddafi baamuli bubi nnyo. Ng'alina kumpi nnyo. Akati agamba bano nti abange babawa amafuta mugende Kampala akwate essimu agikubiraani amin owekitiibwa Idi Amin Amin kinjo kyankimize ngaga nti leeta baleete baleete nyo ngesimbula ngejjawa evudde Bengazi ngejje Kampala tetuuka kakati to everybody surprise Amin okumanya twamutegeera n'ebintu bina bitegeera mu advance yaliwo immediate renge nyonyi yakagwa owulidde yalabika waggulu ku nankani nga yesigamibwa ati alengera wati a coincidence kijekitya mukulu ali mukulengera ate n'ennyonyi yemu otyo etuuka kati ennyonyi bwegwa nakulu ali lwa mande nga bano bagamba nti tuze nga mangu nnyo bagamba nti abantu tebajja kufuluma nga nti abantu bawakalembereza bakole ki bafulume nti nedda kwolwo olw'emmande emmere nekyayi baali batwalira munda ben kakati yaliko abantu 2-5 nga 85 bayudaaya ate nga webasinga okukola ki okwetaagibwamu ennyo kakati olwokubiri detu balozi sorry ambassador wa gundi wa Bufaransa naamini bagenda ku nnyonyi bagamba abantu bano nti abange mwoyo mulungi abantu mbaleke mubalirizinge bakole ki begololemu bakiriza ng'abatwala wali we bali ku old airport wali ku nankani ku lonje nkaddaawo nga yonna takataka bayingizaawa omu kati bano nga boogera ensonga z'obadde onoonya nti ebigendererwa byabwe nti ennyonyi eno ewambiddwa olw'abannaffe 50 abali mu makomera e Germany e Switzerland ne Holland ne mu Israeli era tubawadde essaawa 8 bana abasibe baali balwanyi bannaabwe mukibiina kiri popular front for the liberation of Palestine ntitubawadde essaawa 8 nga abantu bano baleetedde entebe wano nga naffe tulirizinga olwo bali mu kiyumba eno naffe tukole ki tutabasibe n'ennyonyi ekyaliwo wali kutamaka olwo Kampala abantu babiwulira ebyo Kampala abantu tebaasooka kubiwulira tetwasooka mwattu kubitegeera kubiwulira wabula luvannyuma nnyo nga lwakubi nti abaye nti enkeera nti waliwo ennyonyi eyawambirwa eyawambiddwa eyaleeteddwawa entebe abasajja ba Palestine bagiwambye bwe bityo kakati nga bagamba nti tubawadde essaawa 8 Radio Uganda owulidde ng'eranga nti baweereddwa essaawa 8 baleete abasibe entebe deni bano bakole ki babalirizinge kati obudde nga budda ku bunnaabwo bano nga tebalina kyebakola ki kyebanyega gavumenti ya Israeli yasirika nnyo yasooka okusirika akadi mu kusirika okwo ku lwo enkeera nga lumu ku lwokusatu waliwo threat y'amaanyi nnyo ey'okukola ki ey'okutta abantu bano titugenda kutta abantu tutaami essaawa 8 olwo zitandise okugenderera kwolwo Amin era ajja yegayirira abantu bano kwolwo baleeta musawo kyemba oyo bamba nti ereeta abasawo naleeta abasawo ab'okujjanjaba bano mpuliramu omusujja mpuliramu kaki ne beeyiwa mu ki wali mu kiyumba kati
kuolo naku webakanga ngalumu nebaga nti aa kale abana abakadde chichi mudde wa naba mawanga gatabagasa dinda ko olo amini ekimukirise nyonye ne je wano kulya show chichi kulya show kubulaga tatia Naye nga yetalina nnyo kigendererwa kirala ky'amaanyi. Munda mutima gwe yali nnyo kozi ya Palestine. Naye kwe gamba, it was too risky kugwanga nga Uganda okukkiriza ennyonyi erimu abasajja abo 85. Yayagala kulaga nsi. It was very risky. Sisaga. Kwe gamba, ola Gaddafi ya GTI, yabaga ati yabagi butwale mutwale. Ate nga naye yali kijje kyanjibize. Naye amini yaga nti mulete mulete. Chemba alesa abasawo awo. Bawuddemu abantu. Alesa abasawo bawuddemu abantu. Bano bagambye nti kale bano tukoze ki? Bantu balese. Abatali ba Isirayiri. Waliwo abatali ba Isirayiri nga mulimu abaana, abakazi, abaki. Baddayo ku nnyonyi ambasada wa Bufalansa anegotiatinga gavumenti ya Bufalansa ndoza through its ambassador negotiatinga Air France bakole ki bajite bano nga babagamba nti aya muyingire muki munyonyi mukole ki mugende olwo nga bajja basigaza 85 abayudaaya bennyini abayudaaya bennyini konko Ekigwanga Isirayiri ng'esirika ensi yonna nga ekuba omulanga nti abange abasajja ng'abasajja beeyongera kukola ki kuleeta bikango sajja nga beeyongera kuleeta bikango kaakati enkeera bagenda okulaba ng'ate ebikango biyitidde abasajja bano bayinza okukola ki okutta abawambi okutta abawambi Isirayiri nebanga evaamu omwasi omanyi yalina polisi ey'obutayogera n'abantu bawambye abatujju By Zion yenina policy nga bune boba prime minister nga gogwe bakulidde bagandi fere tujja ku exchangingamu ye press joina okusasula olw'okulwanirira ensi Zion bwegamba ne kati bajja ne batyamu ne balabikanga ne balaga ensi nga bakyusiza policy yaabwe era ensi neega nti abange Isirayiri ku luno bamufikisinze kumbe alimba alinayo ku game ndala they are pretending to buy time eno bateeketeeka omuzannyo guno okulaga bano nti ki okutya kw'amaanyi bannange temutta tujja kwogera kati Isirayiri n'abeera ng'ateekateeka ki omupango ne balonda abawanvu n'abampi ne batandika okubakozesa ki training mu Negevu Desert eyo kununula bano banyumiza nti ku bantu abo kulika abalinga ko mu Kampala muno ojja kulira we waliwo yalinga mu Kampala kati ono musajja bano nga batandika mu Israeli Army mu defense nakani yabwe yonna saako abantu batono nnyo abamanya ne ku cabinet ku kye kigenda okuddako in fact naba cabinet ministers abamu abatamatali nga nyumbi ya kwirinda tebamanya bintu ebyo bantu bansonga bokka be bamanya desert bajita Negevu Desert eri Isirayiri ne batandika akati Isirayiri na takulu omutwe nalaga ensi nti atidde nnyo songa alimba wabula abayinga time bali bamala okwetekateka kati bano bagenera abokuntikko bana ba high command ne prime minister ne bajja mu war room webadraftingira plani ezentalo nebakuba entebe akafaananyi ne bayita balevu musajja yali wano kano balevu n'omulala bamuyita Ehud Shako. Ehud Shako yali omukulu wa Mosadi mu regioni eno. Ehud Shako najja East and Central Africa ne Balevu nakola ki? Naye najja. Najja ne bamugamba nti Balevu omanyi ntebe. Namugamba nti mumanyi. Wano we watuufu nti ye ntebe alibwati nga bakubyo akafaananyi. Oluba bagezesa okulaba nti bwe tujja tuvaawa tutuukirawa tugenda okudda otandikirawo tuwaye kyagenda amaaso ndina mukulu kisolo